simwe mugamba nti twakula bulala. Simwe mugamba nti nyintu za fenzi tugavu. Twemuka walala wali waagana okwenuka. Ani agamba ani mutugavu walina. Mulina ebintu byammwe bya bugagga naye maama. Nga kyakutabuseeko kiri ebimu tebirina shape. Wali bana emperekeze bana aba emperekera bana abali ene mabega abawerekera munnoli omukulu bwana ache nakanyi omukulu kamala byonna bana abajira bani abana mu kitegedde kyengamba winzo ogamba bana ono kiki kubanga abantu abo balaba bagenda tebayina limit eh kubanga abantu abamu bava dda ku underwear kuba underwear yeno olusi kale olusi zaberanga very tight katera ne tuwaga nti mwambala ziri tight nnyo kubanga omuntu atomu parkinga daily nga atomukyala gwoyina okusavisi nga ali wano oba na daily oba na chama kane tuwaga nti mwambala underwear yanga mulimu ka space omuntu ono adde bwati maso kakati eri abami abambala boxer yo nefuka boxer kakati ono mulengeja ye nalengeja kumpi kwagala kutuka kutaka ali ati amayinja gali kutaka gakwe yakati kakati ngutambula otyo mudiro no deri maybe kubati wali bana